Erinnya lyange Sozi Rogers. Ndi mukugu mu by'amasannyalaze. Ku mulundi guno nzize kuyigiriza engeri gye tukozesaamu tesita. So ngenda kulaga enkozesa ennungi eya tesita era okakasa otya nti ddala wentesitinze tewaliiwo masannyalaze. Testers olwaleero nsobodde kufunayo 2 ez'ebika eby'enjawulo. Okusinziira ku mukozi eyinza okubaamu ebika bisobola okukyuka mu nfaanagana, naye waliwo ebintu bye zifaanaganya era ebyo bye tutwala nga standard ebituyamba okukola amasannyalaze obulungi. Tesita zonna okusookera ddala oludda luno olubeera nga bwe njikutte, oludda olw'ekyemmanga nga zombi bwe nzikutte, yeeri omumwa gwe tufumita awantu we twagala okutesitinga oba waliwo amasannyalaze. Yes. Ate eno ku mutwe gwayo ye wabeera ebyuma ffe bye tukwatako. Oyinza okukwata wano oba wano oba wano. Ye wabeera ebyuma bye tukwatako esobole wano mu makkati gaayo okwaka. Waliwo ka balubu akaaka empola mpola. Era nga ke kabonero akatulaga nti nno we tutesitinga, we tukebedde waliwo amasannyalaze agali live era ng'ago ge gabeera ddala nga gasobola okukuba. Tesita bw'oba ng'ozikwatako olina kuzikwatako kasita oba nga okwata eno gye tulina okukwata, olina kukwatako nga ogikwatako na ngalo njereere, kuba kye tuba twagala nti nno amasannyalaze naawe gajja kuba gakwatako nga tolina ky'oyambadde kasita oba ng'otesitinze nga tewali. N'olw'ensonga eyo ensonga lwaki tukozesa omubiri gwaffe gwennyini okukwatako kuno tumanye nti ddala amasannyalaze weegali wano, tumanye nti ddala we tukutte amasannyalaze weegali. Ate era bw'oba ogikwata olina okufuba okulaba nga bw'ogikwata era ojja kulaba nga balubu eyaka oba obutagiraba ng'eyaka, kuba wano mu kirawuli wakati we tutunula. So kati kiba kikyamu okugikwata bw'oti n'ogibuutikira yonna n'ogisaanikira ate n'ogamba nti ndi mu kutesitinga ate nga yonna ogibuutikidde we wandibadde olabira. So kati ntaddewo testers 2 lwa kuyigiriza, naye wadde emu ngisuubira okwaka okusinga ku ginne waayo, naye era zonna nzisuubira okuba nga kyengenda okubayigiriza nti nno emu bw'oba oyambadde engatto nnene esobola okwaka katono oba obutayaka naye nga amasannyalaze weegali. Naye era mugenda kulaba nga nina nkendeeza ku ngatto gye nnyambadde nga nkwata ku ttaka nga tesita zeeyongera okwaka, ekiraga nti n'amasannyalaze weegali mangi, so nga ate bwe mba nga ndi mu ngatto nga ntesitinga kandaga nga amasannyalaze amatini kuba kabeera kayaka katini. Kakati kyembadde ngamba nti oyinza okuba ng'oyambadde ng'engatto nnene nnyo oba nga w'oyimiridde wasobola okulaga, katugambe oyimiridde ku miti emikalu, katugambe oyimiridde ku kapeti eya rabba n'otesitinga awantu, wasobola okulaga nti no tewali masannyalaze, tesita n'egaana okwaka naye ng'ate mu butuufu gakola ki? Weegali. Kati kiba kitegeeza nti oyina okutesitinga naye nga gwe kennyini otegedde nti nno ddala ddala nkwataganye bulungi nnyo n'ettaka, tesita singa wabaddewo amasannyalaze tesita yalibadde eyaka. Kati n'olw'ensonga eyo, olw'okuba tesita teyase, mu nsonga eyo ndi mukakafu nnyo nti nno tewaliiwo masannyalaze kubanga mbadde siyambadde kintu ky'amaanyi nnyo kiremesa masannyalaze kumpitamu tesita kwaka oba ettaka kwenninnye liyita bulungi amasannyalaze. Ekyo ngenda kukikola nga wano wennyini wenyimiridde nkwata ku ttaka, kigenda kulaga wano ku tesita nga zeeyongera okwaka. Essaawa eno tesita eri mu kuyaka kuba ngikutteko waggulu eyaka, naye bwe nkwata ku ttaka egenda kweyongeramu okwaka. Ngenda kubala buli lwembala emu, ngenda kubala buli lwembala 1, 3, 5, 7 mugenda kulaba nga etumbuka olw'okuba nja kuba nkutte ku ttaka. So ngenda kutandika 1, 3,
7 ntadde, 9 ntadde, 11 ntadde, 15 ntadde. Ekyo kyembadde nnyonnyola. Era eyo yesoose. Nene yeddako era esobola okukola kyekimu nga bwe mbadde nkola. Ogenda kulaba nga bwe mbala nti emu ng'eyaka nnyo, bwenta ng'ekendeera okwaka. Emu eyase nnyo, ntadde ekendedde. 3 eyase nnyo, ntadde ekendedde okwaka. 5 eyase nnyo, ntadde. Kati kitegeeza nti singa mbadde nyambadde engatto ennene naye nga sikutte ku ttaka, ne kano akaaka akatono kaalibadde kazikira, nkiraga ng'eno extension etalimu masannyalaze. Naye bwe nkwata ku ttaka kiraga nti nno tesita eraga nti nno waliwo amasannyalaze. So eyo yenkozesa ennungi eya tesita. Tolina kwambala nnyo bintu by'amaanyi, giraavu toziteekako, olina okukozesa tesita bulungi nnyo, kubanga yemu ku safety nga tetunnakola masannyalaze okukakasa nti nno saketi ze tukolerako teziriiko masannyalaze, oba bw'oba osobola okugakozesa okukola nga kwegali, naye nga buli kimu nakyo oba olina okuba nga okitegedde nti nkola naye kwegali. Omaliriza nti kwegali obeera omaze okutesitinga. Tusinkane omulundi omulala nga mbayigirizaayo ekirala ekitali kino, naye nsuubira naako kabadde kalungi nnyo kuba abamu tubadde bakolera mu nsobi mu butamanya. Sigadde Sozi Rogers.